mtia baluji abatsulaba balunja abatsugobera balunja abatsuberako muri mugandalo muri muluhumula tamuni na gamba muri mtia ba pasta muri mtia abadonga abayimbi embere eriyetya twakatandika butansi nemba manche muriko sikirunyi nafa wetuli twakutagumye bugumi wetuli abatereka kusente munange bujje mutubuze ko bamemba ba parliament account za mwezi bansanyufu abazadde babana muri mutya abamasomero muri mutya mutya muri buli biri kubatwale twabasasudde mwe mwafunye mu kintu kino twale twabasasudde ate abana ne babajjayo kati fe tufaafaagana nabo simanyi bamugenda tuwayoka advance yo maaso naye ngaamanya shamimanja kolere mboza amalwa mwe balikitwaga mwe balikitugoberera ndi wano olwaleero ku nsonga ya COVID-19 ya coronavirus coronavirus ono alumya abantu bulwadde gye buli butta bukwata ate tebulina ddagala kati bino bye tulimu mu kusaagasaaga muwona abannayuganda batugamba ebintu ebirina okukolebwa tetwagala kubikola twefudde abagezi ate ng'ekikwasa ennaku tujja kufa obulwadde buluma butta saagala kukiddamu kuba abafa mubawulira abakwatibwa mubawulira so n'olw'ensonga eyo twebereremu bannange kye batugamba okukola tukikole buli woyita bataddewo senta kuyambako okulaga tetusookeddwako ensi yonna tesobola okusookerwako kunaaba ngalo ffenna buli wetuyita batugamba maama jangu onaabekuwa n'engalo netugaana netwefuula abagezi abakyala bwe batugamba bannange maama jangu onaabekuwa no ku ngalo n'oteekamu obusinga bw'okola buti covid ajja kukuluma alume n'abaana beeka nga teyasobola kubajjanjaba kuba obulwadde tebulina ddagala era tuyambe bw'owulira nti ofunye sayinsi ezo wejje mu bantu genda ew'omusawo mubuulire nfunyemu sayinsi zino zennyini ze baayogera kebeera akola boba nina covid okitegedde kuba bw'akwata n'otagenda kukujjanjaba agenda kukwata abakwetoolodde abaana bo famire yo yonna eggwewo okitegeera tulekeraawo okukwatakwata mu ngalo bannaayo tuve ku ngalo ebintu ne babitugamba tuganye ne muve mu ngalo temukwatakwata bantu mu ngalo mwewale haaga muve ku haaga oba ofafa mukitegeera muve ku haaga abakyala n'abaami abeekwana muve ku haaga tufuneyo endala enkola ey'okwekwana tusobola okukozesa amasimu omuntu mulabire eri mubuulizaawo mukitegedde abalwadde bw'owulira olina sayinsi funa masiki giteekeko otaase abalala kuba ate ekyenjawulo ekiri e Uganda abalwadde tebambala abalamu ffe twambala masikis ezo so kyandibadde kirungi nti awulire afunyemu sayinsi genda ofune masiki eyo gikole ki ogyeteekeko otaase abalala abalamu ate ffe tuziriko tuzigula abawulira sayinsi nti bazirina balimu ffe badigida mponi ng'abantu mwenna abavuddeko mu nsi ze mumanyi nti zirimu COVID-19 ne mujja e Uganda abannayuganda tukomye akajjanja omuntu we bw'ava nga yakatuuka entebe yejjeyo temumukima yejjeyo afune we yeesibira yeewambe yeewambe abeere eyo ffe tujja musanyusa ab'emboozi z'amalwa abeereeyo afune simyemu kyemukola bw'abagamba nti bannaye data aweddeko mu muweerezi kuba muba mweyamba aleme kujja gye muli abeereeyo asanyukire eyo okitegedde essanyu lyalimala eyo mpaka ebbanga lye we linaggwako ne tumanya nti kati muki ali bulungi si mulwadde ntegerekese so n'olw'ensonga eyo banna ebintu byakola ki byakwebeerera mwe mugaana tugenda kufa tuggwewo yamba munno ayambe omulala n'omulala ayambe omulala bannange mulekerawo okwekkiriziganya nga babagamba obulwadde nga bwe munyumya munaye tobukwata baddugavu munaye munywe ennimu muli mu kunywa ennimu munaatera okufa mugenda okutuka mugweri embuto mugenda ozisala mutu asanga alusaziba kutti lwaki mwewe ebintu bwe batannabagamba kale n'olw'ensonga eyo tulina okuyiga bwe banaaba engalo teereddewo abakyala mugyemu akajjanja mbuzenna abasanitayiza yekka bakuwadde sabbuuni sabbuuni wa bbulu mulungi taliimu na kemiko bwe bakugamba nti naaba engalo sabbuuni gwe bakuwadde gw'oba okozesa siiga mu ngalo zaawo sabbuuni w'abantu kuuta engalo enjagaziwamu saayo amazzi ganjiiki kuuta engalo ondaba aya bulaba obukyafu laba obukyafu banne kyokka naakanaaba mu ngalo b'emirundi nga 10 muno mba mukyafu muno musiigamu ebizigo naddala abakazi ne muno tegerekese
Bomale, you never could. This. We shall Nekuno. What? Bulungi nabi that darling got us to Kule. No conana bakobulungi. Kutana muko. Sina tindyo sobolo kwete lako ulu imba. Wabaa nsita nema zamu. Welu kwela yega lozibata zitukude. Ngolioko udiliza kayimba ko. Abali wali wana baba wajakuli inda. Kwa baba wajakula bengeli jeba naba mwengalu. Zine njala zinoziba mwebi chafu. Nazo zisokole muko. Mshegeda. Buoma liliza boti ngola bidadala. Engalo zitukude bulungi temchali kivamu. Kanoke nyini, unayo kumazi, kaiseko, ishegede, kwa waka kuteko luli, ngatoni nanaba angalo, katukule bulungi, udemo na abemu, ukasive. Bomalo kunaba engalo bocho, gabo la bienkola, engalo zikazi, ama zikagwemu bulungi nyo, gabo la bienkola. Mchitegede, kakati ni mweno challenge, mchitabi yoku naba engalo, mbaden saba, abakulu wano wamanga. Omkulu kacholu bwama tekija kuisa bubibono ogende rubaga nokolanga bwenkoze noyigiriza ku bantu berubaga webanabe ngalo abantu abwe bakuwa kalule bakubeza otubagala balam a speaker kadaga mwakola sanitizer eta corona ewa mwelye busoka ne tofayo eyo jiro jireka tusokale tudeyo obayigirize webanabe ngalo tofayo katuli mulumula Fenane parliament baji gadde nama muri mulumu la mukoleko banange bameba parliament mukoleko aliya wange namfuka debukundu guru vena mukutayaya ogende erije bakuzika atangugomanye wa mutemu form corona wanaba kwata mugenda kutukanga abaina sponsor genda yo obayigirize we banabe ngalo aba bantu bagenda kuwa kaluyagala kujja kwesimba wo isegede spira sema timba va mukuyiwa oluzungu nokudde nokola bu Budanso butalimu abantu betaga bulamu genda yo bayigirize we banabe ngalo nkibakoledde wanate munagamba tetubagaliza mbibayigiriza oshegedde kyabalemye kikozi mugende mukologo gwembagambi kwecho kyeto kyetaga ate gundi biru tekijja kyeta kwetaga nti mugenda fulumya nti ate munange twetaga biliyoni nambe yo kuyigiriza abantu okunabe ngalo mukikola kubanze sikoseza biliyoni